Eddwaliro lya gavumenti ly'e Naguru liri mu kusattira oluvannyuma lw'ekitongole kya National Water basalako amazzi kati ennaku ssatu lwa bbanja ly'akawumbi kamu n'obukadde bisatu ezibanjibwa era mu kaseera kano eddwaliro liri mu katyabaga. Okusinziira kwa kuli eddwaliro lino, Shayiro Okodi agamba nti ekiviiriddeko okusalibwako amazzi kivudde ku bbanja ly'amazzi libanjibwa. Agambye nti bakola butaweera okulaba ng'amazzi gaddizibwako kuba emirimu egisinga gizingamye naddala mu kulongoosa abalwadde n'abakyala abazaala. Abakulembeze ab'enjawulo omubadde omubaka w'ekitundu Joel Ssenyonyi, Mayor Paul Mugambe, bakkansala n'abakulembeze ab'enjawulo basitukiddemu era ne balambula eddwaliro lino nga kye basanze kibeewuunyisizza era ne basaba gavumenti okufuba ku nsonga eno obutalumya bannansi n'okuziyiza abantu okufuna obulwadde obulala. Wana nabo kubakola ku beetaaga amazzi nga bwe beetaaga amasannyalaze okukwasaganya emirimu gyabwe so kati bali kuba referinga Kiruddu, Bulago, wa n'otunuulira ebintu nga tobitegeera. Bano basaba ebitongole bya gavumenti byombi omuli ekya National Water n'eddwaliro lino okukwatagana baweereze bannayuganda. Amazzi bagazizzaako kubanga abantu baffe bafa era njagala okubategeeza nze nga mmeeya wa Nakawa kino tetugenda kikkiriza wano kikyamu nnyo abantu baffe okufa mu bintu eby'obulagajjavu ti gavumenti ebanja gavumenti bwe bataggulawo mazzi wano olwaleero nze njagala okubategeeza ŋŋenda kwekalakaasa mmeeya wa Nakawa ŋŋenda kuyita abantu ku luno. Abajjanjabi n'abasawo mu kiseera kino basobeddwa okubanga buli ekyetaagisa amazzi kiyimiridde. Abalwadde batandise okubasindika malwaliro ag'enjawulo omuli Kiruddu, Mulago n'amalala. Abajjanjabi basabye bekikwatako okuyamba okumalawo ekizibu kino mu bwangu. Eddwaliro lifunyeeyo amazzi agateereddwa mu tanka kati ge gabayambako okubeerako ne bye bakola nga n'abasawo ge bakozesa ku balwadde. Kansala Oliver Namazzi ne Moses Mugisha okwera bakukulumidde ekitongole kya National Water olw'okusalako eddwaliro lino amazzi nti kino kye bakoze kubakulumya bannayuganda abatalina musango ate nga bawa omusolo. Eddwaliro bwe babeera bali banja bannange tetusobola kutuuka kusalya kusalako era bannange njagala okuba omulanga eri director wa National Water omwami Silver Mugisha nti ekyakoleddwa simanyi oba okimanyi naye oba okimanyi kintu ekyo si kyabwewusa. It is not being patriotic kubanga abantu babarifaringa babajjano babazze wala wano eno National Referral Hospital waliwo bamaama abazaala abantu abayina ebizibu enjawulo kale okuba nti abantu batambula bazunga n'obudomola bwe bafuluma bwe babuyingiza eddwaliro ery'eggwanga lyonna. It doesn't matter oba babajetinga bubi oba bababanja naye government ku government National Water kitongole kya government Naguru ddwaliro lya government kakati bajja batya okusalako amazzi n'amasannyalaze ebifo byonna byonna ebisinga tuyiza muno muli wano wajjudde enzikiza kale kwe gamba ddala kintu si kya bwenkanya dda n'omulundi n'ogumu okubira omulanga eri director wa National Water amazzi bagazzeeko kubanga kino kye bakola tebanyigiriza director w'e Naguru nti tebasasudde ssente oba procurement officer oba finance officer wabula babonyaabonya omuntu wa wansi omuntu ye amaze okusasula omusolo gwe asuubira nti wajja mu ddwaliro ajja kusangayo eddagala ajja kusangayo amazzi ajja kusangayo light kakati bo ebizibu byabwe balina waggulu tebirina kukka ku muntu wa wansi era kya buswavu nnyo era kikyusibwe bunnambiro tujja kukomawo wano enkya te embeera gye tugenda okuddamu egenda bbeera mbi nnyo yakwekalakaaza mulimu ebintu bye tujja kukkiriza ng'abakulembeze. Basabye eddwaliro lino okulyongera ku nsimbi olw'emirimu emingi gye likola nga mu kiseera kino ensimbi ezibaweebwa tezimala okusinziira ku muwendo gw'abalwadde gwe bafuna. Noeli Nikulabako, Karo Nakibule, Delta TV, Amasukuru.